السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد tebuza Allah subhanahu wa ta'ala nanyini matenda majjivu ekyatukumye okulaba nga ate tukyali balamu paka ku lesoni yaffe ey'omulundi ogwokusatu watusoma iri mu ekwatagana ku busika biidhnillahi ta'ala. Nga bulijjo amannya Omar Sulaiman Kasule okuva mu association tumanyi Jam'iyatu al-Istisharati al-Islamiyya lil-Mirathi fi Uganda, yite Association for Islamic Inheritance Consultants in Uganda oba Consultation in Uganda. Association yeno yavaayo okubeera nga etulungamya ku kikwatagana ku busika obw'eddiini Obusiraamu obutuufu n'okubeera nga tubugoberera nga ekumanyisa engeri gy'okolamu ekiraamo ekituufu ekiri lawful nga kikwatagana n'amateeka ag'ensi wamu n'amateeka ag'eddiini ey'Obusiraamu, wamu n'okuba nga ate kikulambululira abasika nekikulambululira by'oteekeddwa okukola na biki ebiteekeddwa okukola ng'omuntu afudde, n'okwongera okuyambako ate okumanyisa mu mbeera efaananako bw'etyo, wamu n'okuba nga ate basobola okulinga responsibility okuba nti omwana wattu bakutuusako services ez'okuba nti bajja okutemeratemera ebintu ne baba bikutemeratera mu mbeera efaananako bw'etyo nga bakulambulula okusinziira nga Qur'ani bwe yalambulula. Olwaleero inshallah oyo yenna aba yagadde okuba nga oyita okuba nga okwatagana naffe mu association eno osobola okuba ku namba zaffe eri 0773 eya 0773 51 81 60 oba 0703 337998. osobola okuba nga oyita ku mpeereza ezo, osobola okuba nga totufuna bulungi biidhnillahi ta'ala. Tuli mu Uganda mwe tukolera emirimu gyaffe, so nga teera tujja kuba nga tukutegeeza mu bwannambiro waabo tunaaba kutusanga inshallah. Olwaleero topiki yaffe enkulu gye tulina mu ddiiro eyitibwa al-mawdu' arkaanul irthi wa shuruutihi. Arkaanul irthi, empagi ez'obusika n'obulombolombo bwazo. Nga bwe tukimanyi bulungi nti ekintu kyonna kyonna bwe kiba kizimbiddwa kiba kirina omusingi gwe kizimbiddwa n'empagi ezikiwaniridde. Olwaleero guno omuzimbo gulina akasolya naye gulina empagi gwe guyimiridde nga byebisenge, wamu n'Obusiraamu mwana wattu nabo bulina empagi zaabwe ttaano nga bwe tuzimanyi ashahadatain, shahada ebbiri oba obujulizi testimony ez'emirundi ebiri, ne tulina kye bayita as-sala, az-zaka, as-sawm wal-hajj. Ebintu ebyo bitaano Obusiraamu kwe buzimbiddwa newankubadde nga waliyo ebintu ebirala. Ebyo nga singa biba omwana wattu bimenyeddwawo omuntu asobola okuba musiraamu abadan. Nolwekyo n'obusika nabo bulina empagi zaabwo essatu zetumanyi nga zetugenda okuba nga olwaleero zetugenda okukwatako inshallah, ate ne ziba nakye bayita obulombolombo. Obulombolombo butambula n'empagi bikwatagana. So mu bufunze empagi kyekintu gwe musingi oba ekintu kyonna kwe kiba kyesigamizibwa kwe kiba kiyimiridde, ate obulombolombo ke kantu omuntu kwasobola okuyitira okubeera nga akola ki, afuna oba atuuka ku kigendererwa. Nolwekyo olwaleero mu mpagi ez'Obusiraamu zetulina, mu mpagi ez'obusika zetulina essatu, tulina empagi esooka kye bayita al-mayyit, omufu. Al-mayyit, al-mayyit, omufu kyebwe tudiringa gye bayita obusika, empagi eyisigamirwako byonna ekintu kimu, omufu. Omufu mpagi nkulu nnyo ku mpagi ezikola obusika, kubanga obusika tebugenda kubeerawo watali mufu. Empagi esookera ddala omufu ateekeddwa okuba nga waliwo omuntu afudde okusobola okulaba nti tu-exercisinga obusika. So omufu mpagi kintu kikulu nnyo mu mpagi mugundi mu busika bwe tuba tutambuza. Ekintu kyokubiri kye tulina al-warith. Al-warith, omusika. Omuntu bw'aba afudde ateekeddwa okuba n'amusikira. However, omuntu asobola okufa n'aba nga talinawo basika mu bantu, ekyo tekitegeeza nti waliwo basika. Fa inna bayta maali al-muslimiina yarithuhu. Obusiraamu bwo busobola okuba nga butekinga over naddala nga treasury y'Obusiraamu weeri esobola okuba nga esikira omuntu oyo, olwa hadithi eyesigamizibwako Mbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam yagamba nti ana warithu liman la waritha lahu. Nabbi sallallahu alaihi wasallam yeewayo okuba nga asikira omuntu oyo atalina musika. Nga bw'olaba for example nga nyimidde ku point eyo al-warith, ojja kulaba nti nsonga nnyingi nnyo lwaki tugamba nti obusika bukusikira, Obusiraamu bukusikira. Kubanga Obusiraamu bukutaasa mu mbeera yonna. Bw'obanga omuntu talina ssente asobola okuddukira eri Obusiraamu, asobola okuddukira eri Obusiraamu eri amabanja bwe gaba gamutudde wano mu bulago. Obusiraamu nga bulina treasury busobola okumusasulira amabanja. Obusiraamu bwe bulina treasury mu mbeera yonna busobola okusustaininga.
yensonga lwaki baga nti obusiraamu bw'okusikira oba treasury y'obusiraamu okusikira newankubadde nga tolinawo omusika ali physical mu mbeera efaanako bwetyo. Kyo kyengadde okunnyonnyola alwarithu omusika, wateekeddwa okubaawo omusika agenda okuba nga atwala ebyobusika byoyo abafudde. Namba 3, ebisikirwa. Omuntu afudde yenna abaako nekyalekedde ne bwaba nga alese ekkalaamu yokka nga gyalese mu nsi kyekyobusika kyaba alese. So ebintu bino bisatu byonna bitambula nga byonna bikulu. Tewasobola kubaawo obusika nga tewaliiwo nga tewaliiwo bisikirwa. Tewasobola kubaawo obusika nga tewaliiwo afudde. Tewasobola kubaawo obusika nga tewali musika. So ebyo byonna binolaba nti byonna buli kimu kikola kinne waakyo, naye ng'empagi enkulu esookera ddala omufu y'empagi enkulu ereeta bino byonna ebisigadde okubaawo. Ekirala ne tugamba obusika oba omusika, omuntu yenna agenda okusikira omuntu ono oluvannyuma lw'okufa kwe, n'ekisembayo ebisikirwa omuntu by'aba alese nga emmaali ye. Ekyokusatu kye tugambye ebisikirwa attalika. Number 3, attalika. Attalika ebintu ebisikirwa. Bwe tugenda ku kye bayise obulombolombo, shuruutu zitambula n'empagi. 1, bwe bayita obulombolombo wema yatawassalu biha ila madha, ekintu kyoyitirako okubeera ng'otuuka ku kiri kitugambye. Taarifaati ez'Oluwarabu tetuzirese olw'ensonga ziyinza okuwanvuyamu, ne twagadde okubeera nti ekyo tenyinga osobola nga okunnyonnyola ensonga omuntu okuba nga agitegeera. Nolwekyo kye bayita akalombolombo, 1, omuntu ateekeddwa okuba nga afudde. وهي الميت الحقيق الميت الحقيق أو حكما. Omuntu yenna abeera afudde nga tukakasizza ddala nti afudde, kitegeeza nti omuntu tetusikira mulamu, teri mulamu asikirwa. That is it. Kyetutegeeza omuntu yenna asikirwa ateekeddwa okuba nga afudde. Almayitu alhaqiq au hukman, omuntu aba afudde nga afidde ddala mu ddwaliro oba tutenda mukebeera nga afudde, oba twekakasizza nga ddala mu butuufu omukatakyassa oba maaso ne gatulaga sayini zonna eziraga okunnyogoka kwa bode, byonna tulaga nti sayini nti omuntu afudde, obulamu bw'ensi abukoze eki, ayawukanye nabo. So kino kitambula n'okufa. Omufu yenna ali waafudde byonna kakasizibwa ddala nti afudde, nga omuntu okuba nga nnyogoza omubiri, omuntu okuba nga emmunyeze zigaziye, omuntu okuba nga takyassa, byonna ne bitukakasibwa ddala butuufu omuntu ono afudde, takyalina control ku mubiri gwe. Ekirala kitegeeza nti batuggyemu abantu au hukuman, oba okulamulako omuntu afudde ng'omuntu eyabula ebbanga eryateekebwawo abamanyi weeriri erikulaga nti omuntu ono yafa ebbanga lyobira liyiseewo, kubanga tukisinziira ku hadithi Nabbi sallallahu alayhi wa sallam yagamba nti amaru ummati ma baina 60 wa 70, emyaka gy'abantu b'ekibiina kyange giri wakati wa 70s and 60s, 60s and 70s. Abantu b'ekibiina kino bali mu bbanga ly'emyaka gino gy'olaba egy'emirundi ebiri, either bafiira ku gino nga tebannagituukako oba okutuuka mu gino, naye tekitegeeza nti waliyo batuuka mu 80 oba 90s gye bali. However, tulamulira ku majority, twonyamulira ku majority. N'olwekyo omuntu ayinza okuba nga yabula n'aba nga amaze emyaka 7 talabikanga, tewaliwo itisalaati, tewaliwo connection yonna, kitegeeza nti omuntu oyo bw'aba yafa la basa, abamanyi baatirawo almudda almabruba nga gye tugenda tujja kubanga tukiraba insha Allah mu lesson zaffe ziddako mu maaso, tulabe ddi omuntu lwasikirwa nga yali yabula. Au hukuman, oba omuntu okubanga tumulamulako nti yafa nga mwana wa mu lubuto, mathalan olubuto, omukyala alina olubuto naye ate ng'omwana gwalina musika, ne tugamba nti okusinziira ku bbanga bweyititye, ebbanga ly'emyaka omukyala ly'abaana nalyo olubuto tasobola kusooka myaka 4 oba 8 oba ng'abamanyi bwe bagireeta egy'enjawulo. Kati tugamba nti bw'abanga awezezza emyaka 8 ng'akyali mu lubuto, oyo ateekeddwa kubanga olubuto lwafa baluggyemu mu mbeera efaananako bwetyo. Au hukuman, oba okumulamulako okufa bwekiti bwekitegeeza, kubanga mu basika tulinayo asikirwa nga lubuto, nga bwa lubuto nga mwana ali mu lubuto, oba omusika nga ali mu lubuto, oba eyabula nga musika, oba eyabula nga yalina okusikirwa. Taata we yabula naye nga yalina okusikirwa, obanga yabula nga ye yalina okubanga musika eri omuntu omu. So mu mbeera efaananako bwetyo. N'olwekyo okufa okwekakasiddwa ddala nti omuntu agenda okusikirwa yava mu bulamu bw'ensi, omuntu omulamu tasikirwa. Ekyokubiri mu bulombolombo, omuntu okubira obulamu, omuntu afudde ateekeddwa okuba nga asikirwa omuntu nga mulamu.
Example gye nyiza okuwa olwaleero ye example eri ku bulwadde bwa coronavirus. Omuntu bayinza okwatwala mu ddwaliro abantu babiri mwenna ng'omu ku munna omwana ne taata baba tutte mu ddwaliro. Taata tukimanyi bulungi nti omwana yalina okusikira taata abasinga bwe mukimanyi naye nga obusika buli ku sayidi zonna. So singa batwalibwa mu ddwaliro nga taata n'omwana bonna balina coronavirus, omwana n'asooka taata okufa, kitegeeza taata yalina okufuna mu bintu by'omwana so si omwana okufuna mu bintu bya taata kubanga ki taata omwana yasoose taata okufa. Mukitegedde bulungi? So bw'abanga taata ate yasoose omwana okufa kitegeeza nti omwana yalina okufuna mu bintu bya taata. Bwekyo bwe kijja kitambula kitegeeza nti abadde omulamu at the moment oli waafiiridde yateekeddwa okuba nga alina okusikira oyo ddala singa waba waliwo oluganda olw'obusika mu mbeera faanako bwe. N'olwekyo obulamu kintu kikulu nnyo. Omusika ateekeddwa okuba nga mulamu, atali mulamu tasika. N'obulamu obukulembezebwa bwe bulamu in the presence mu kaseera omuntu w'aba afiiridde, omufu w'afiiridde ng'oli omusika akyali mulamu. Kitegeeza nti omwana yenna ateekeddwa okusikira mukadde we ebbanga ly'amala ng'omwana oyo abadde mulamu nga mukadde we afudde, mukadde we waafiiridde ng'omwana ye akyali mulamu. Oba omukadde ateekeddwa okuba nga musika omwana waafiiridde. Singa omwana afa nga taata we tannafa, omwana talina mugabo gwonna mu maali ya taata we. Naye ate singa taata afa oba singa omwana afa nga taata akyali mulamu, omwana talina maali mu maali ya kitaawe, nabwe kiseera ku sayidi ya taata, ne taata naye bw'afa nga omwana tannafa, omwana yalina omugabo mu maali ya taata we naye bw'ataba talina mugabo. Kalombolombo akasembayo keeko ke bayita al-ilmu al-muqtadi at-tawarith. Al-ilmu al-muqtadi at-tawarith. Akokusatu al-ilmu al-muqtadi. Akasooka twagambye al-maut, tahqiq al-maut, tahqiq al-maut, tahqiq al-maut. Okwekakasa nti omuntu wagenda okusikirwa mufu. Ekyokubiri ne tugamba tahqiq al-hayat, tahqiq al-hayat, tahqiq حياة الوارث. تحقيق حياة الوارث وكويكا كاسو مسكانتي ملام نيكسمبايو العلم المقتضي التوارث. العلم المقتضي التوارث يريمو يkwatagana n'ebyobusika. Abantu yenna omuntu yenna tosobola kuvaayo kuyimirirawo ng'ogenda kugaba maali. Wano wetugambira bannaffe abayimirirawo nti bagenda kugaba maali, simala bakulesa oli mukulu wa kika ojja ogabe maali, weeretera muliro gwa bwereere kubanga kino kiri ku hadithi ennamba. Nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba nti warajulun qada linnaasi ala jahlin fahuwa fi nnaar. Omuntu yenna alamula abantu nga balamulira ku bubuze, kyonna kyonna ky'obasaliddewo oba kyonna ky'olamudde oba okiramudde naye nga weeteekereddekedde muliro, kubanga tojja kulamulanga Qur'an we yalagira, ojja kulamulanga Buganda bwegamba na kingdoms endala. So bino tugoberera Qur'an ne hadithi z'omubaka sallallahu alaihi wasallam n'okwegatta kw'abamanyi kwebyo byebagattako mu bikwatagana n'erimu efaanaganako bweti ey'obusika. N'olwekyo okumanya abantu bonna abagenda okuyingira mu bintu ebyo okubigaba ng'omuntu afudde bateekeddwa okuba nga balina knowledge about inheritance, nga balina erimu ekwatagana ku byobusika ng'okumanya emigabo, okumanya baani abateekeddwa okuba nga basikira omuntu oyo, biki bibateekeddwa okufuna, biki ebibaziyiza, bulombolombo ki obugobererwa, biki byonna biteekeddwa okuba nga bimanyikiddwa omuntu oyo agenda okuyimirirawo okusobola okuba nga gaba erimu eno oba okuba nga atematema ebintu ebifaanako bwe biti. N'olwekyo buno bwe bulombolombo bwe tulabye buli busatu. Akasooka tugambye omufu, walina okubaawo omufu, walina okubaawo omusika, ateekeddwa okuba omusika nga mulamu mu kaseera waasikira waafiiridde. Ekyokusatu ne tugamba omuntu ateekeddwa okuba nga alina ebintu byalese ebisikirwa nga weebiri. So obulombolombo ate ne tugamba okutambula n'ezina empagi, ne tugamba nti mulombolombo mulimu okufa, okwekakasa okufa kw'oyo alina okusikirwa nti afudde ddala nekyekakasibwa. So tetusikira muntu mulamu. Ne bw'aba nga azirise tasikirwa oba aba akyali mulamu. Obulamu bw'oyo omusika ateekeddwa okuba nga mulamu. Ekirala ekisembayo al-ilmu al-muqtadi at-tawarith, irimu ekwatagana n'obusika. Omuntu yenna agenda okuraninga ensonga ezo ateekeddwa okuba nga amanyi ekikwatagana n'erimu ey'obusika. Wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan fi dunya wal akhirah. Amanya Omar Suleiman Kasulinga bulijjo balamira okuba nga twekwata ku irimu eyo kusanga tugimanya kubanga kitundu ku irimu. Omuntu yenna akola ebintu ng'alikoze kyennyume kwakasa nti mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala waliwo akuvunaanibwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.